Yes, amanya ngabri jo, engineer Peter amne engineer William Mokuva no assembler the construction company, your number one construction company in Uganda, a licensed company, a registered company. Company elimu mateka wechija munsonga zo kuzimba, emirimo jayo, jona tukola, nga tulimu mateka. Offices afe, zisangiwa Kajansi, off Entebbe Road, just kilometers bili, oba tukubile ku numbers afe gwa twitaze, eze ziri kwa screen yo, ujia kuba otufuna. Yes, nga sinatandika video ya feyarelo, kamisewe nsonga jentelo kuogirako, yoku zimba mchivanja mpola. Sembradi construction company tuina system, wabwe mkwale yoku zimba mchivanja mpola. Nadala kugwa mtu wa wansi, oba nadala kugwa mtu atali Uganda, oba gwe agamba ntinze sente, wenzitele kazezo za miezi ya vili nga ziweddewo, atenga mbade njine chiloto cha kuzimba. Nti obanze nave Uganda abantu benyina sibesiga zinavyo sina yo mukwano sina yo wa Uganda naye njagala kuzimba so go so tambula ne sembla di construction wechija mu nsonga zo kuzimba ngokwela ngoyita mu system ya fe eyo kuzimba mu kibanja mpala nababulira wekola abantu abuye wekola oso kuja mu inbox nolaba okuzimba mu kibanja mpala ne sembla di construction company bo bachikola watia system yawe eliyetia jitakweza namba wajia kubanga otufuna. Yes, unakuwa hilo mbaetede tunakuwa hilo mkwami hilo ba updates ku building material wechija ku prices ngawe li mkwala ya formwezi ngakuta nikubanga kugwako tuwa updates ku material ne bei webe imiride tukusoweso kubanga okuba budget obanga o planning abulundi wechija musonga zo kuzimba. Ewe chidala, osoro kubanga, yingini yao, owo muzimbyo yo, aleme kudimula miwendo jebi ntubino. Kubanga kwe so gamanti toina chomanyi. Kuba omuntu ubuli, obe langa toina idea kuchintu. Ngoli blanka, olia taking advantage. Katie mikutu ngaji no, jetuwa batelao, jejiwa yamba kubanga muona, echizibu chifana wechitio. Nti obako ni idea kuchintu echo, so mtu chiba chizibu nyo, okuwanika emiwendo kuba nawo we ina chokolachi cho chimanyiko disclaimer prices zino zengendo bawa tezigenda kubera constant olwensonga ekitundu kyo kyolimu ojja kwesanga nga prices zayo zo zituukamu ndigo wejinja impiji mbala lambale price ya matafali CM na fono mu Kampala. Price ya cement ya vee chukamu. Na babu ya rachizi chukamu. Reason being wechija nakura ku zino factory material, cement, iron sheet, iron bars, nails. Ntizo, ebera kuba nti dollar rate. Weyambuka, nga vichu ukawe kilira, nga zikilira. So, chocho wechidi. Atewe zine zisigade, zili zikolewa mwitundu ya mwengemu labo kuba matafari, miti, Ovembao, ntizo abera transport era nti site ye liruda wa site yo bwebere wala ne broker sente bagenda juko bagenda jongeza otukayo site yo bwebere wala cement okutuka ko kuva mu katawuni wali hardware oja kulabanga mweyongedde mwe 5 bo 10 so prices in the tubawa manya zigenda kuba zichukamu bino tubibawa kubanga tuku directinga ngobina okintu kwogendo tambulira okukubira ekifaananyi omuntu alime kubba nnyo oba alime kudimula nga kweso gamani toina kyomanyi gwe mugaso gwa video za fezino nore songa iwe ntandika ne sementi as the most common building material used sementi wafe ebei tena kuddamu kubeera waggulu nnyo ekyali wali okusinziira ku miezi ng'ebiri emabega ekyali moderate we tubadde wewe tukyali anti ngola atoro seminti tuchali mitwalo 313 kwesatu mwenkumi nya that is 33000 to 34000 then you know mulala hima seminti Kampala seminti Simba seminti oyali mitwalo 325333 ye price ya seminti wachali erawo oja kwesanga nti gwe aguze ku hardware ya retail enesubuza nga kasente bakusalide ko lusebitano ngira kisinzira ku
obunji wa sementi bw'otutte. Ate nno naguza ku eno hardware etunda akamu akamu, oja kusanga mweyongeddemu ebitaano kusinza hardware ako gye kali oba protio gyeri. Ti oyajja kwongeramu ng'alaba transport gwakozesa okuleeta sementi ku hardware eyo. So ekyo oba olina okimanya bw'obanga bakukootingidde sementi oba price ya sementi. Bwe kijja ku matafaali, amatafaali that is bricks, tulina wagakire ne gana agali madi, that is agebumba ne gana agafa agettaka. Agettaka bulooka limu one piece liri ku bibiri mwana ku bibiri mu nkaaga, that is nga kidipendinga kuba nti ligenda ludda wa site ye eri ludda wa okujjako ne quality and size. Obumu bulooka bubeera butono nnyo ng'olyoge nkola nga asaze bibiri mu asatu, eyebeera one brick kibategeeza akamotoka kamuwe kaba kajjudde akasooke bakwaka kukatipa waka elifu ka, tripu emu ebeera mu bulooka lukumi lukumi, that is gy'emitwalo abiri mu ena oba abiri mu mukaaga. Then ne ziri endala zigenda nga ziri emotoka ennene egendako mmeka, eri magulu kumi egendako mmeka, naye nga nze kugambye buli emu ngana amatafaali ag'ettaka ya bibiri mwana ku bibiri mu nkaaga. So kati awo olya kubuulira nti eno tugenda giteeka bulooka weziti, then nga olyoka okubisaamu. Bwe kijja kugebbumba ogwo gali mu bisatu mu ataano ku bina, emu bwete y'ebbumba era olya nga tukootinze bulooka ey'ebbumba bisatu mu ataano ku bina. So weba motoka emu akatono akasookebwako ako ejja kubeera emitwalo asatu mu ena ey'ebbumba ya bbeeyi. Then kati awo zijye ziddira ziba za musenyu, ezo zo nazo ziyina ebika bingi njja kujja mbinnyonnyole. Kuba zo ziri esookebwako ze tukozesa mu kuzimba ziri mu nnusu enkumi bbiri, ezo ez'ebituli ezo ziri mu nkumi bbiri, ojosanga bbiri bitaano, satu bitaano, bbiri lunaana according ku size. Tulinamu eya nnya, etaano, omukaaga, omunaana. So ebyo nja kudda mbinnyonnyole mu video kuba bangi mu byetaaga nnyo. So bwe tuva ku bulooka tudde ku musenyu. Omusenyu nago tulina ebika bibiri, tulina lake sand ne plaster sand. Lake sand akamotoka akasooka ka mitwalo kumi na mukaaga, kumi n'etaano akasooka, nga depending ku quality y'omusenyu ne waje gugenda. Point ezo njala nnyo muzinotinge kubaawe wabeera ensobi. Kyojje wano ku online n'okitwayira yingini yawo ojja kwekanga oluusi mwawukanye, naye ng'oluusi kivudde mu interpretation ya video eno gy'olabye. Quality y'omusenyu ne waje gugenda distance. So kekamuluka katono ogwa plaster n'ogw'ennyanja. Kati ffe sembrali tutera nnyo kwesa zine motoka ennene, forward box, nti buli wetuba lw'omusenyu nga omotoka busukka mu butaano mu mukaaga tuba tugenda kukootingira ene motoka ennene. Era woosa kati ennaku zino tukozesa ate ne sino truck, nti wetubala nga omotoka bungi obwo obutono tetutawana kukozesa mmotoka butono, tukozesa mmotoka ki nnene okukola ki nga tusevinga, kuba emmotoka ennene ereeta omusenyu mungi ate oluusi gwo guba na mulungi okusinga buno obutono. So eyo y'ensonga eyo. So emmotoka ennene ne forward box ebeera mitwalo ataano mu ataano ku nkaaga, ate sino truck batera ogibuuza etambulira mu kamu kitundu kamu kinaana. Ekirala kiwa ne kiri common mabaati, amabaati gwo nakoze video atanaa video kweri eya Uganda nga tukoze nakoze video ngekwatagana ku mabaati ge tujja mu roofing company ne tugulamu mu Uganda bati ku mukutu gwaffe kuno Soro Kebera. Kwezi video nazikoze nga mbabuira price ya mabaati okuva mu roofing company ne mu Uganda bati. Awo kankutumoddeyo ku mukutu gwaffe owo kinga video ya mabaati gali mu sente mmeka Kebera ku mukutu gwaffe. Emiti obe mbaawo, mbaawo jasanga bro tulimu 15 ku mutwalo according to the size, 15 ku mutwalo, that is brit. Mbaawo nazo mutwalo gumu gumubiri ze mbaawo,
Cheki yala wano obutimba mitwale na mwenkumi bili butukwe soku wa siling mitwale na mwenkumi bili webutimbo obo emisumali that is nails tulimu nkumi tano tano bitano according kwa diwe ya zezenja ulo tano bitano nkumi tano roofing nail tuwela muka nana that is roofing nail eki yala wano amayinja that is aggregates ujajisanga kumitwalo from mitwalo abi munana kwa satu that is amayinja iron bars mitayimbwa y10 y12 ejejisinga kubera common that is kumitwalo ebili kenda kwa satu ebili kenda kumitwale na kitundu respectively chechirala yoyo material ajasinze okubanga tumukozesa obanga tutandika okuzimba bye bintu byose ngo kubanga wetaga okumanya gogo bakoledde budgeting ogena tanika kuzimba bye bintu byo ino kulistinga down no manya price emini down so uliriza bulungi onotinge down olabe budget yo tunuye ku budget yo je bakuwadde mu byenjogedde oroche batadde ku beye yo wagulu nye singawo Wea bajita demu, mubuze ruwachi chiriwe chiti hakugambe, niti haa kusenzila mlocation yyo. Ebintu bino vidi webiti, ne uobuzo mtu wati ne wati, webiti webi imiride. Others, nenda kubamba kumiano, ingini ya pito kufano kusembla di construction, yu number one construction company. Mbagala nyo, see you next time, bye bye.